kesi musango zinakiriza bwekibanga bwakyo bwakyogera kubanga omwana gwenyu omwana nze muzaala ate wintakyalya okiraba omuntu alya gwoyinza okwegaana naye omuntu kati mwoyo era Winnie buli kimu na kati wano nsubira wali naye nga Winnie basi wako busibi naye nakkiriza kuba omwana nga njagala akole ki akomewo kubanga wintakyali mulamu Winnie buli kimu kati akimanyi kuba yambuliranga nga mama ngenda kola naye nga mama buli kimu kyekiribu kati kuba sina kyakola mama kyembasaba kuguma mama guma era Winnie angana nyukaba era Winnie angana nyukaba na mugambye Winnie nyinda kukaba sina kyakola kubanga Winnie nyumwa Winnie wafa mubi akugira mubi angamba matoka abo ande mugamba Winnie tubako era bwe manka abya omutwe gunuma nnyo era kati sina lumwa mutwe kuba namugambye ku kintu kye ngenda ku Winnie onsonyiwe ngenda kaba nanga mama nafa Winnie yafa naye nga bansibako kisibe olw'okuba baagala okuwona ekizibu ekiriwo omwana singa najja mujja kulaba omwana bwali Winnie yangamba bwali ate ne odiyuzuli Zula Mazima, I'm Kuchana Affairs, Zula Mazima Express, and do my kakanele, an imbogable guy, the guy that your mama warned you about, Tulinamutezo Kola Derek, we are here for the update, Mandua Nukubalita update. Otherwise, before the update, nenda soka ntumele kala Ntavali Oman, Abantavali Abdabi, Abantavali Qatar, Abantavali Jordan, Abantavali Kuwait, Abantavali Bahrain, Abantavali Singapore, Muna muna jemuli, mbagala nyo, mbagali la dala. Nenda kusikumila kone Muganda wange Frederick, Frederick Muganda wa mkulu wa ba Winnie. Manye, you are passing through a lot. Olie yuanku ileje simo mmoja. Winnie ya kutu za toko labi, chivi changa fufu na uzimu. So that's it. Ngugamba kugambira mugomuga nange everything waterly everything I'll handle it softly ngabo wane sigana ngamba umaru gogo dukanya buli chimu umaru gwe muganda wanga sigaddeyo everything will be fine then abantu abali Saudi mangambe tibana ngolufu lwali lwata olufulu ja batta era no lunaku kumulinda nakule kuzika Winnie era nalo njja kulaba ekyo chonchi bavulira no lunaku Winnie lwayingira mutaka lwali enfufu namwe mujja jirya emisana n'ekiro ekyo kyonki babuulira mujja baki babuulira otherwise I'm here okuba updating ako because ojja bwe nayogedde nti no okuziika kuyinza okubeera katulabe ku Sunday bwe nayogedde nengamba katulabe ku Sunday jo kati nayogera luli olw'omukaaga nembaga mbaka tulabe ku Sunday nako lwaleero kende messages nyingi nyo bangu awali abaana bali ku emityano eyo nga bo bali kumpikumpiko n'ekyalaawo bambuuza umalu tugenze tutya tugenza tutya okuzikirako tata Winnie because kati Winnie takyali wa bazadde be Winnie wa almost kati wafuza wa gwanga lyonna abantu baliwo balumirirwa waliwo n'abali mu kulumirirwa okusinga ku bazadde ba Winnie so messages badde nyingi nnyo nga zisobola kudda omu kuomu nga sisobola baddamu omu kuomu otherwise njagadde just bagamba nti olunaku olwajjo tekyasobose Winnie akyaganye jokira Winnie mu audio ze yayogera nganga ali mukyala mukwasa dembe nnyo by the way abamu ku bintu bya Winnie audios ngeri gye yali ayogeramu n'abazadde kasooke nkweko audios zino uli Kaguka nga nkunyumiza ebyonna ebyantuukako
mwana wange kicha kutwala yate na yenga kubango inabano wajja nabo oyogera ko ne banno oli nayo gera nawe nga akaba nawe no mukabira kale no funa yo banno nga babiri musobola kubango obakabira obomu na yenga kukabira nawe ngo mukabira kwekama mutima gunde kubanga kuona oli makola nsobi mama guma mama guma mukwano mugume ogamba nilika kya mazi amuteka oni mizako komunno yonyona ndo waganda mama mugume ogamba nange wange wechi wechi ate jange kisufu jiba ndo chanze bankola batu kiraba ndo tusanywa ate fetu ino tui genpi se ndi mtia tusaniwa tuko se ya nome la mga tu ya gara kukira aki mpanki ngeche mpanku vena kuno nyama ili gambe vitege ike kwa that's it. Awo filmu kubo audio zibuchibuchibuchi wini buya yogira. Jagade jasi kule tira kwa flashback atono nyo uulire engeri wini jari ya yogiramu. Engeri jari ya yogiramu ilaga antino yali ayogeza dembe. Echo kubiri sika kasa na ye osanga chiteka kwa osanga enfai ya ita mugurumi. Osanga ya ita mugurumi okufa. Nchidako, nchidamu. Because postmortem tena furuma, fena fena tetumanyo bwini bwiyafa. Because naba soko tugamba, ba tugamba wini ya yetuga, ya yogira ni mama, yukira no, shozo mwuzenga mzidaba. Wini ya yogira ni mama, ukolo runaku, na yogira ni tatawe, na waita wanawa ni batugamba yetuze. Which is okay. Report weja, preliminary report ingiragano ya fachi zero. Which is okay. Ebisi gade, wini ya jabieru wa nila. Njagade kula gana wini ya limutu, awantu abogeze dembe kwe watu, baba bantu bazibu nyo. Omuntu nga abadde mwa dembe kunsi, omuntu oyo mumwegendereza nyo. Chiringo omwana bwafanga omwana abadde muto. Manyi mutasokola babakiyita. Omuzimu gw'omwana muto. Ngabade tanayogera simanyi bajiji. Ejo kiba itechitega. Ejo kibi kibi nyi. Techogera. Jukira chova kubina osimanyi amejeberi zero. Zagundi, zagundi. Zagundi bantu mie, zebeka nalwanga bantu mie kujja kusanawo. Ejo liba jembe, echitega abaluli bebakozesa chikutta. So abantu ababadde abeddembe kunsi baba bazibu nyo. Era kino mbakakasa. Wini agenda kufefeta buli muntu yenna. Wini agenda kufefeta buli muntu yenna. Aba famire yo baba kyagala oba tebakyagala oba wumaluwali oba taliwo. Ejo kyaggwa. Oba wumaluwali oba taliwo oba mucha famire ye yagala oba tayagala oba bakamabe baagala bali bakamabe oba ani. Wini yecho chagwa ajja kwefefetera. Saa wazino tetuina mtu kwetu blaka maili ingo wago tu gamba ono ya yavako kufa kwa wini. Na ye njaka la wini alere example. Ndo obulamu bw'abantu antu bukuru nyo. Obulamu bwe sauda mtu baba genzi na wakule sauda wedia. Ne bw'aba nga bakamabe bukuru nyo jivali. Ne bw'aba mu abantu abasigadde wa ni Uganda. Obulamu bwa mtu ya genzi. Abana banji bafa na yenge nsibuko yokubata eva wano. Abaana bangi kiddamu bafa. Omuntu osobola okufa yonna, Omuwarabu asobola okukuba n'akutta. Omuwarabu asobola okukola ekikyamu n'akutta, naye nga okubonaabona kuvudde eno. Ng'ebintu bye basindise eri bye bitabudde mukamaawo bye bikoze biki. Eyo mpa just example. Naye mbagamba, kuwini mujja kuzuula ebintu bingi ekyo nakyogera from the show one ginakola. Nesubira bazadde bawuni ntino bajja kusu bajja kulaba ebintu bingi bibatalabangako era bajja kuzuula ebintu bingi
era namwe bankuba kyeyo mujja kumanya nti ebiseera ebimu munenya abawarabu naye nga si babiri. Famire zaffe oluusi ziba mbi nnyo n'okusinga abawarabu. Famire zaffe oluusi ze ziviirako obuzibu n'emirimu gye tukolera ne bitabaana. Gw'osobola okuba ng'olina gy'okola naye nga mukama wo buli lw'otuuka akuvuma. Mukama wo buli lw'otuuka alekawo abakozi abalagwa ne bw'oba okedde n'otasiimuula. Naye aba atuuse essaawa ennya tabalaba agamba gw'owa essaawa emu lwaki? Bunodanko kuvuma mukama olwaki mubi lwaki takwagala aina empisa embi naye nga tomanyi ekizibu kiva gy'ova kye kitabangula mukamawo. Ekyo nkyogera kati nga Winnie agenda kubeera example, mugenda mweyigirako ebintu bingi oba famire eyagala oba teyagala oba eyagala goba uma lwabibeeremu oba tabibeeramu mujja kizuula. Saagala kwogera bingi kati nga Winnie tannaziikibwa. Saagala kwogera bingi nga Winnie tannaziikibwa. Naye Winnie bw'amala okuziikibwa mujja kuzuula ebintu bingi nnyo. Right now, update gye nsobola okubagamba ku kuziika tino kati naffe tetumanyi ddi lwe tugenda kuziika. Tetumanyi ddi because nabasuubiza ku lwokutaano, olwokutaano ne luyita, ne basuubiza olw'omukaaga, olw'omukaaga ne luyita, ne basuubiza Sunday, Sunday neyita. Kati mande sikyayagala kuddamu kusuubiza, njagala kuddamu kusuubiza nga ndi sure. So abantu abali mu inbox yange nga mubuuza okuziika kwa ddi, okuziika kwa ddi, sijja sobola kubagamba kati. Ngenda sooka nfune confirmation etegeredde, ebyetengeredde ddi Winnie w'agenda okuziikibwa, then abagenda okusobola mweyiwe mugende muziike Winnie. Wenjogera kati olwa mande abazadde ba Winnie babayise ku mulago ku balabe engeri gye bagenda okuteesaako ebintu bingi bya postmortem. Manaye manyi bino byonna byonna Winnie agezaako gw'otaanya kino agw'otaanya kiri amanyi. Tusobola okupanga kino nga kino kibeera kino n'opanga kino ne kino ne kibeera bwe kiti naye ya. Tukyalaba nno Winnie obusungu bwonna bwe yajja nabwo tubukakkanya. Yajja n'obusungu bungi nnyo, ensonga lwaki yalina obusungu, ensonga lwaki maama we yakaabanga nnyo omutwe. Nga buli maama we akaaba nnyo omutwe era mujjukira nga maama we akaaba tugamba Winnie yaŋŋaana okaaba Winnie yaŋŋaana okaaba. Tugamba Winnie tubaako era bwe mankaabya omutwe gunnuma nnyo era kati sinalumwa mutwe. Kuba namugambye ku kintu kye ŋŋendako Winnie onsonyiwe ŋŋenda kukaaba nanga maama nafa Winnie yafa naye nga bansibako kisibe olw'okuba bagala okuwona ekizibu ekiriwo. So that's it, tewali kyakyuseeko. Mubiri gwe gukyakutte ice n'ekyo ndoboza olina olwaleero we batuukirayo. Musawo agenda kuba atetenkanya tulabe ekiddako because omubiri gwe gukyakutte ice gukyagaanye. Then tujja kuvaawo tulabe kiki ekiddako. Kye nsobola okugamba nga maliriza nti ebiseera ebisinga bwe tuba tufunye ebizibu kino kati njogera gye nno mu baana b'ennyamba bekyo. Famire zaffe ziremenga nnyo okufuuka buli kimu. Saagala nnyo famire zaffe bwe tuba tufunye ebizibu zitekinga advantage nti omuntu bw'amanya nti omwana wa gundi afudde ye n'atandika omubalirako opportunities. Nzize mbiraba mu bintu bingi nnyo bye tuzze tukolanga ono baleka babe n'abazadde ne batandika okubala opportunities ez'enjawulo. Kansuubire ku Winnie tekijja kubeera bwe kityo, kansuubire because kyebimu ku bintu ebisobola okunyiza omugenzi n'agaana okuziikibwa bw'aba alaba nga mumufudde like nga waliwo kitagenda bulungi omugenzi asobola okunyiga. Kansuubire siri ebimu ku biri mu kunyiza omugenzi, kansuubire ntino buli kimu kigenda bulungi nnyo because siri nnyo mu famire, simanyi nnyo byama, simanyi nnyo lwe bapanga ebintu byabwe. Nze ndi bbali omulimu gwange gwali gwakumekera shwa no Winnie alinnyako ttaka nga bwenabasuubiza yalinnyako ate omulimu gwange guli nti nno mbasuubiza
wuni ajia kwelu anako. Buli ya muko lechichana. Be here in Uganda. Be in Saudi Arabia. Agenda kusasulida. Wini ajia kumakinga sure. Ntina at least aleta wakatisa. Eriye abantu abakola banna Uganda ebikyamu nga bali Saudi oba wa oba America oba wa oba naba abakola bannaabwe ebikyamu nga basinziira wano ku butaka sina bwe mpita wini sina bwe nkola wini but I'm here to make sure eddembe liberawo wini ajja kwerwanirako abantu yenna nga amanyi ali wano Uganda nga waluwe chekusa kukufa kwa wini nga usanga achimanyi chechisera wekabire chechisera wekabire nebona apala apala nyoduke ogende Tanzania bakusule mu asidi bakunaze asidi muganda wange oba sister wange oba mama oba jajja oba nicho nacho nacho ogenda okubeera ogenda chisasulira that's it okuzika ja kujamba gambe nja kujamba gambe okuzika okuzika nenda kujamba gambe teso kwa wema chila chone ya kwa just wakuba wakuba just wiki jetulimu ya naku ila ya wiki ya naku that's why we took show ya lwa leo jetu gendo ukulaba tu genda teka ya at least show ya kasanda janati nga tumutuwa la mchale wa at least tumikeko kwenye naku tubikeko kwenye nako because wiki jetulimu yona ya nako wimala kwenye nsonga ni mkukwata kunsonga za hajala nziramu nsonga za hajala kampuni nyachi ya stipa stipa stripa stipa stripa something like that pa stripa bababa tuwe yambo la sebo kampuni mwadiba ndiba gizu wimala hajala na yemba suviza mama wankavira bulu nako nolua ila kende kuhusi indiki na message mama wankusuviza vera mungumu. It's just a matter of time. Umana wako meo. Kukuja konga company. Ya galate bibi gota. Ba sina buzivu wana na company yona. Company wanange sina company yona jino buzivu. So long as. Fena tumanyembiri mojafi. Umana wawafiri deyo kari. Bwabwola banga it's not responsibility. Bwabwola banga sivu vuna nizivu wawo. Kale kula anga chiyambi. Ugambo mwana unuzina mutu wala mwosivu eti. Kale kanyambe bazadde beba mukomyeo oberenga kiyambi kale naye sikwesulira gwanagamba nina meeting itugenda okubeera mu ne prime minister Robina Nabanja nga tuteesa ku nsonga z'abantu bakyeya okulaba nti no kampuni zino zikwatibwako zitya meeting ewe beeramu nja kujamba buulire kye tuteesezaako but for now I send out. Bye-bye.